Akasikonda kye ki? Oba empewo efuuwa omuntu ku bibegaabega byombi kye ki? Oba omuliro oguyita mu muntu onaga nti omuliro guba gunjokya mu bibegaabega oba omuliro gunjokya mu magulu kye ki? Akati omukyala ono agambye nti abeera awo n'awulira empewo ne muyitamu mu bibegaabega ng'awulira emufuuwa, abuuza kye ki? Empewo okufuuwa mu bibegaabega ogwo muzimu. Tuyina ebika by'empewo eby'enjawulo, oba empewo ey'obunyogovu oba ey'obutiti, oba okugamba nti ng'empewo y'ekawungeezi. Empewo okuyita mu muntu esobola okukuyitamu mu lubuto, kyokka ng'owulira empewo ya bunnyogovu naye nga ekuyita mu lubuto, oyo abeera lubaale mukasa. Empewo ekufuuwa ku bibegaabega oba nekufuuwa ku mikono wenna n'oyiwa olutiko okuguba muzimu, era empewo eyo etera okukuleetera olutiko okugubeera muzimu, era buli olaba nga omerako olutiko ku mikono essaawa ezimu oba ekawungeezi, omanya nti ogwo muzimu gukubanja kugubikka. Era omuntu yenna alina olutiko ku mubiri aba abangibwa okubikka oba okwambaza jjajjaawe omuzimu. Kyokka empewo efuuwa mu bigere n'ekola obunnyogovu nga buviira ddala mu magumba, oyo lubaale mukasa. Era empewo yefaanana efuuwa abantu mu lubuto, n'awulira empewo mu lubuto naye ng'obunnyogovu bungi, oyo lubaale mukasa. Kyokka omuzimu gwo empewo yaagwo etera kuyiikira buyiikizi mu bitundu by'owaggulu, n'owulira nga empewo ekufuuwa ng'owulira nti ya butiti. Kati ono omukyala empewo emufuuwa mu bibegaabega ya muzimu. Era omuzimu otera okwebikka oluusi n'ogaana okubuguma naye ng'oli awo webisse bulankiti naye nga buli weekwatako ku bigere onnyogoga oba munogoswa naye ayinza okuwulira naye nga toyokya onnyogoga ogwo muzimu. Kyokka omuzimu tegukoma ku byampewo, omuzimu gumanyi n'okulumisa mu lubuto, n'owulira ebintu nga biringa ebikaaba mu lubuto ogwo muzimu. Kyokka ate olubuto olutumbiira n'owuliramu ekirimu naye nga lutumbiira nga okukakkana olina kumala kufuuwa, oyo mulongo kizza. Okitegedde? Owulira olubuto olutumbiira naye nga gwafuuka muze, ekintu ekyo olubuto olukikola nnyo, oluusi ne luzimba n'owulira nga luzimba naye nga okubuweerero omala kufuuwa ogwo muzimu. Ekirala, omuntu agenda ku ttooyi n'anoonya bbi n'amubula naye ng'ate ogenzeyo oyagala, n'otuukayo oba oluusi n'opama akakiringi ka bbi naye nga w'ogendeddeyo nga owulira oyagala nnyo n'otasobola kupamayo wadde, oba oli n'apamayo obupami kakiringi, obeerako ekitundutundu ky'obulongo ekikubanja. Abalongo babeera bakubanja sinakindi, omulongo kizza abakubanja. Akati ono omukyala agambye nti empewo emufuuwa mu bibegaabega ate n'awuliramu n'olubabu. Olubabu oba omuliro bya jjajjaffe Kiwanuka. Mukazi gwe oliko omuzimu naye nga we yabeerera mu bulamu bw'ensi eno jjajjaawo oyo basengaawo yayitibwangako empewo ya Kiwanuka era baabeeranga butoola. Nkiddamu, ebigabiga okuba nga bifuuyibwa empewo naye ng'ate otera n'owuliramu omuliro
ogwo muzimu gwa jjajjaawo oba ssengaawo. Naye nga bwe yali ng'akyali mulamu, Kiwanuka yamubanga ku lusegere, era nga nakati bwe yafa, Kiwanuka amubeera ku lusegere wabula omuzimu ogwo gwalonda ggwe nga ggwe olina okukola ebyagwo bye gwakola oba bye gutaakola. Ekitundutundu ky'akasikonda, akasikonda obulongo buleeta akasikonda ate n'omuzimu buleeta akasikonda. Era ogyogendeza abantu abasinga babeera mu malwaliro ne bagamba nti yakwatiddwa akasikonda. Ebiseera ebisinga abantu abo tebatera kuwona kubanga akasikonda kukasindikibwako. Akasikonda bwe kaba nga onookwatibwa akasikonda, akasikonda, akasikonda munda waako Kabaka Bulamu ye muwenduzi w'omulongo Kizza oba w'obulongo, era y'abeera emabega waako, era akasikonda kakutula nnyo abalwadde. Kasikonda buli okawulira mu bulamu bwo omanya nti obulongo bukubanja. Kyokka obulongo bubeera bwa Kabaka Bulamu, era bwe bubonero bwako akasikonda. Ekirala twogedde ku kasikonda ne twogera ku mpewo efuuwa mu bibegaabega wamu n'omuliro. Akati twagala twogere ku bisulo. Omukyala ono agambye nti afuna ebisulo era ne yeebajjagala nnyo. Ebisulo ziba mpewo nga ziri mu mubiri nga zaagala kujja kulamula. Ebisulo empewo zo ziba zaggalirwa, ziba nsibe ku lulwo naye nsibe zitya. Abakyala abamu babeera benzi nayagala ono n'oli buli asanze yamukwatirira. Abakyala abamu ab'ennaku zino tebakyewa bitiibwa, tebakyalina valivu. Abawala abato abato ddala obwenzi babufuula byakulya, obwenzi kyafuukanga bunoga nti ngenzeeko autu kati kyafuuka kinyumu, kyabba mu byenkiso kinyumu. Ekitegedde akati omuntu gy'akoma obwenzi n'okukyusiriza abasajja, omubiri gwe guba gujjudde ensu. Era ky'obulaba nti abantu bo bafuna ng'obadde ssenkulu oba nnankulu, omuntu omukolako n'omwambaza ebintu bya jjajjaawe yandibadde asoosebwa byogo. Ekitegedde yandibadde asoosebwa byogo n'olyoka jjajjaawe omuwa ebyambalo nga abisiima. Okitegedde ebisulo mu mubiri abamu bayinza okuba nga bali ba mbizzi, kati empewo nga zikutudde mu mubiri naye nga wazizibira ekkubo nga zirina kkulumira mu mubiri. Eriyo olubaale aluma mu nnyama ate eriyo olubaale alumira mu kitundutundu ky'obwavu. Kyokka buli lubaale buli lubaale oyo kumpi kandabe twogedde ku nsonga y'abantu abali embizi. Kumpi buli muntu alina lubaale oyo nga olya nnyo embizi. Ebisulo bibeera tebisobola kuggwa mu mubiri olw'ensonga nti buli lw'olya embizi olusulu n'olubeera lukuwunyako, kuba embizi kisolo ne lwale kyatakkaanya nakyo mu kukirya. Empewo ziba tezirina we ziyinza kuyita kujja kulamula. Era ky'obulaba ng'abamu afuna ekiroto nga alina ebintu by'asika mu mumiro oba mu bulago biringa ebigoye biringa ebiveera. Jjajjaawe aba talina kkubo lya kujja kulamula. Abantu bwe batyo abamu babeera baludde mu bikolwa eby'okulya embizzi, ebikolwa by'okwegatta nga beenuna wansi. Abantu abeenuna wansi lubaale abasumbuwa nnyo era bwabeerako omuzimu oba omusambo gwandize ne gweyogerera
akuggalira kubanga olulimi luno luba luseegu watti era empewo zibasumbuwa okulwawo okutereeza kubanga olulimi luno jjajja kwalina okwogerera jjajja wa myaka mingi wa byasa biri oba emirembe giri oluusi yali mukulu wa ttaka oluusi yali mukulu wa kasolya oluusi yali jjajja musibuka oluusi gwe musikaawe oluusi akati ebitundutundu bye mulina okwegendereza abantu abendeguza ojja kutuka okukola lubaali empewo zikuweerera enzibu omuntu yandibadde abeerako ne munne omu oba olusimamala kukyawagana n'alyoka akwata omulala ensonga y'ebisulo ereetebwa emizimu ate n'amayembe nago gakola ekitundutundu eky'ebisulo naye omuntu yandibadde anaaba ku lukandwa n'anaaba ku kavawala n'anaaba ku musajja abanda awamu n'akeerula ebikolo by'eddagala omuntu yandibadde mu mbeera eyo yandibadde anaaba akavawala yandibadde anaaba olukandwa kitegedde yandibadde ateekamu n'omwenge n'onaaba eddagala eryo ennaku 9 kitegedde kale omukyalo n'okutwalize wamu okwebajjagala kwagambye nti yeebajjagala ezo mpewo era zaagala kujja kulamula naye omukyalo n'ateeka okuba tateredde mu bw'omubiri ateeka okuba nga yeetaaga kusooka byogo okunaaba ku byogo olwo empewo ze zijje nga zimulambikira era nga zaakisa nga kyezimugamba kyakola omukyalo n'ayongeddeyo nti alina kitaawe mukyala gw'ogambye nti wasanga taata waazimba ennyumba naye nga ntono n'omugamba nti abantu tebajja kujyamu ko ye n'akubuuza nti baliwa kubanga ye era alabawo nga muliwo akatuntundu naako nno nkeerabidde ate nga kembaddeko okay nkajjukidde taata ng'azimbye ennyumba naye ng'ennyumba nfunda n'omunyooma n'ogamba nti ennyumba eyo tejja kujyamu bagenyi ko ye nakugamba nti muliwo batono gwe n'omugamba nti abagenyi obudde bwonna bajja kujja kakati mukyala gwe oli mulonde ow'empewo era bakugamba nti bwe mubanga muzimba kasubi muzimbanga ennyumba emala ekika oba butuukiro eneetuukirwanga mu baganda bo ab'enjawulo akati babagaana okuzimba kasubi entono singa munaaba mutuusizza akati kansuubire nti omukyala ono ategedde bulungi akatundu akasembyeyo bwe mulibanga mwewaddeyo okuzimba essabo muzimbanga essabo eddene erimala kansuubire nno nti otegedde bulungi weewaawo yenze omulangira jjuuko munnabuddu.